Abasooka bagamba nti amagezi muliro bwe guzikira ogukime wa mulirwana, naye amasiima gali nti ekikwasagana naawe Shuuku seetaaga buyambi bwa muntu yenna, seetaaga muwabuzi, seetaaga mubuulizi, seetaaga muntu yenna ampabula ku kikwatagana naawe. Nina ebintu bye nategeera ku nsi ya Katonda. Ekisooka bakiyita Quran, ekyokubiri ye ggwe. Bane nakutegeera, simanyi oba ndikunyiiza kuba ebimu ku bintu bye nsinga okwewala. Amazima gali nti kwe kulaba nga tomwenya. Njagala okulaba akamwenyumwenyuko ebbanga lyonna kamaama. Myaka gikyali mito naye kakasa kabube bukadde wendi. Ngina kubeera nawe mpaka lw'olikaddiwa. Onansonyiwa okutambula amawanga nga wetwogerera essaawa eno ndi Kenya. Naye naawe munda muli okimanyi nti omutima gwa musiraamu wagujjula. Amazima gali nti onansonyiwa wembanga nkusobezza kubanga munange nange ndi muntu nsobya. Naye njagala okimanye nti wooli wendiyagala okubeera obulamu bwange bwonna. Onansonyiwa munnange entambula y'ensi y'enzunza. Nakakasa nti oba osanga oba bulungi naye sandiyagadde kuva kumpi. Ekyo naawe okimanyi. Sandiyagadde kubeera wala kuva wooli munnange Shuuku. Era njagala okimanye Allah waffe omulungi ye namusaba ne mugamba olubeerera kakasanga nti ndibeera Rama wa Shuuku. Era okakase nti Shuuku alibeera wa Rama munnange. Kakyala kange ako nkaagala nga bw'okiwulira, era kakyala kange ako y'ensonga lwaki nkola obutakoowa kamaama. Ky'oba omanya nti mu bye nsobola okwerabira lwe wazaalibwa ddwo teruliimu. Naluteeka ku nnamba emu ya sipiidi dawuli y'essimu yange. Era njagala okimanye nti nkwagaliza amazaalibwa agasinga hajati wange. Nkwagaliza amazaalibwa agasinga okubeera ag'omuwendo. Njagala okimanye nti mutima gwange maama watuuka. Njogera ekindeke ki anti oguliko omuseesa teguzikira, nkakasa ogwaffe tegulizikira.